olutalo wakati wa Florence Nampijja ne Nabatanzi. Vane abangi gumanyi nga Vanessa munange yetondedde State Tycoon. State Tycoon kyono ate gwe yetondedde. Kakati no munange nyongera okwebaza gwe eyekuminde ku Jika Media. Webale gy'otusaka engalo era asigena barisa kantandikirewo munanga anti ogugwe gwange gwe nina okukola anti mwe ne musiima. Engambo nyingi mukwano gwange ezizenga ziyitayita poko okuva ku mikutu egy'enjawulo nga Facebook, TikTok, ekitimba oba giyite internet ngambo mukutu mugatta abantu. Mbu Florence Nampijja ne Nabatanzi tebakyakolaganirako ddala ng'ab'emikwano, naye abamu bagamba oyalabika poko. Era nga mwana tu bino bingi byogeddwa oluvannyuma lw'omu ku bano amanyikiddwa nga Nabatanzi ate okulekulira ekibiina ekimanyikiddwa nga Aromatic Entertainment. Nabatanzi yalekulira ekibiina kino era nga bangi babisala nga bagamba mbu ekyamujja mu kibiina kino mbu lwakuba yali takyakolagana na Nampijja era nga tasobola kubeera mu kibiina kye kimu n'omuntu gw'atakolagana naye. Kale yadde nga bino byonna byayogerwa naye munnange kirabika ababyogera byabakalidde ku mimwa anti oluvannyuma lwa mwana muwala ono Nabatanzi ate okupositinga ebifaananyi by'oyo gwe bagamba mbu tebakyazikwata oba tebakyazigatta yadde n'akatono. Ono gwenjogerako ye Nampijja Florence. Ono nno ebifaananyi bye byalabikiddeko ku peegi ya Nabatanzi ngamba emukutu ogwa Facebook. Ebifaananyi bino singa oba bitunulidde mwana tu byanyumira nno ddala, awo nno wogambira nti oba osanga byeboogera bya poko. Ebifaananyi bino byebyo ebyakubwa ku birthday ya mwana muwala ono ayitibwa Nampijja Florence. Kino kunze osanga nze ndabanga bano ababiri abakyakolaganira ddala. Munnange nate teweerabira nti oyo Nampijja gw'olabaawo ate nti yakakuza amazaalibwa gwe nnaku ntono nnyo emabegaawo era nga yakakuziza bulungi nga tewali yadde amukuba ku mukono. Yanyumiddwa, ebifaananyi mwabirabidde ddala ate n'ebyo by'olabakaawo bye bimu ku byo. Awo nno wenkugambira mukwano gwange mpuliriza nti osanga mu bantu ab'emikwano ate ekintu ekirina okubaabula kirina kuba nga ate nno kyamaanyi nnyo ddala kubanga omukwano gwabwe tomanyi gye guvudde. So ate nga mu mikwano okunyiiga kubaawo, okwawukana kubaawo, ate buli muntu asobya. So muno ne waba kusobeza osobola ate omusonyiwa. Si kirungi okuuma obusungu ku mutima anti buli wotereko obusungu ku mutima ate no mwana tu ogenda kukola ekintu kyogenda okwejjusiza nno ddala. Jjukira ensi tugiryako makoola era osanga omuntu yenna okubeera free ate olina okusonyiwa abo abakusobya. Munnange obulamu bukutambulire bulungi nnyo nno ddala. Kati no wetuyongerayo mu maaso wano Vane tumumanyi Vanessa. Ono nno yetondedde mwana mulenzi oba abangi gumumanyi nga State Tycoon, abamu muyita Man Eater, naye nze mumanyi nga omugagga Rwasa. Ono tumutegeera bulungi mu bakyala. Omanyi sente zituma. Ebiseera bisinga buli wokola sente ojja kwekanga nti zikutuma okukola ebintu eby'enjawulo. Omuwala ono Vanessa State socialite era nga tuzze tumulabako ne baselebu ab'enjawulo nga Ziza Bafana, twamulabako ne omukulu John Black n'abalala era nga bano bazze bedetinga mu nsonga ez'enjawulo. Ono nno yetondedde State Tycoon omugagga Rwasa. Jjukira emabega kaawo Rwasa ono yasooka kudetinga mwana muwala amanyikiddwa nga Enjo Kwakunda era ono yamusuulawo n'atandika okudetinga Vanessa, wabula bino yali abikola mu nkukutu nga Kwakunda tamanyi. Kati nno Vanessa yetondedde omugagga Rwasa. Tujjukira bulungi nti bano baali bategese omukolo mawuuno, wabula ekyajjako Rwasa enviiri ku mutwe kwe kutuuka ku lunaku lw'omukolo lwennyini Vanessa n'akamutema n'amugamba Rwasa tozunga, togeza n'olinnya ate mu luggya lwaffe kubanga oyinza okulaba nga ate poliisi yeekugjeewo. Munnange wano nno Rwasa we byamusoberera kuba mwakafaananye ku lunaku lw'ogamba mbu ogenda kukyala munnange mu makate ga mukyala wo ate munnange olage waaka obatwalire ku bintu nabo balyeko, wabula omukyala yennyini agenda okwanjulayo n'agamba totagala tozungira ewaffe. Musajja munnange oyinza kukola ki?
Abamanyi obulungi omuwala ono amanyikiddwa nga Vanessa bagamba yali dansa era ngaze asolinga ng'omwana ow'obuwala naye munnange emikisa giyiikayiika waateo yagwira ku City Tycoon ono era nga ekyasinga okuluma omukulu ono Rwasa nti omukolo guno yali agutaddemu bulungi nnyo ng'akataddemu akasente akawerako. Jjukira nti munnange maama woono ennyumba yo yali erina okuba ng'eddaabirizibwa era ekyo kyakolebwa. Teyakoma okwo, yamusimba ne Alia Kawundo. Alia Kawundo muzitegera bulungi abakyala, waliyo ka new model akafulumye munnange omukyala gituulamu n'aggumira n'ogamba omwana ayina ekyuma. Era munnange kyova olaba omuganda agamba nti ewali abagalana munnange tossaayo kikyo ate gy'ova toyombye gy'otera okudda. Kati no munnange wetugenda mu maaso ebya Sseggirinya Muhammad bikyagendera no ddala no mu maaso birandaga biwanvuwa. Sseggirinya Muhammad nga wetumumanyi bulungi ono musajja nantawunyikamu anti agamba nti yakomyewo mu maanyi ng'ate nno mapya nno ddala. Bino abyogedde oluvannyuma lw'okukizuula nti Isma Ichuli yalondebwanga akulira babbuloga ku kitimba oba agamba intaneti ngamba guno omutimbagano gwaffe guno gwe tubeerako all day all night. Sseggirinya Muhammad nga bwe tumumanyi agambye nti tasobola kukkiriza kintu kifaananako weekiti nti era ye tali wansi wa Isma Ichuli. Osanga Isma Ichuli ayina abalala ate munnange bakulembera ku nsonga z'ekitimba oba okubanga akulembera babbuloga oba we kuba kulonda kalulu oba kapapula. Isma Ichuli yakakwatamu era nga kakuddibwamu tumanye ani. Bino nno munnange olugudde mu matu ga Isma Ichuli talwisizza Sseggirinya era amuzzeemu bw'ati. Isma Ichuli agambye Sseggirinya nti nze sifuddeeyo oba kakalulu nga twakakwatamu tekigaana kaddamu era amwanirizza. Okumanya nga Isma Ichuli amanyiddemu kubanga ye Isma Ichuli agamba nga tinkwaniriza kubanga tigwe oli kwini wakitimba oli kwini wa babbuloga kubanga nze Isma Ichuli nga kingi wendi mbadde mbulakaani kwini tolabanga waba anyoomyemu. Takomyawo munnange Isma Ichuli agambye Sseggirinya nti Sseggirinya nno wootabadde amateeka g'ekitimba munnange nagakyusaamu webanga ssemateeka ye namukwatamu era n'agamusomera era nga mugambye munnange etteeka nnamba emu Sseggirinya wulira toddamu kukwata vidiyo live ng'oli mu mmotoka. Simanyi oba Sseggirinya akitegedde oba akiwulidde. Namwongera munnange etteeka ssemateeka eryokubiri n'agamba Sseggirinya kati saawa zino amateeka gavuga ekitimba teri kuddamu kutuuyanira mu vidiyo. Ndowooza osanga Sseggirinya atera otuyana nga alikodinga tetumanyi n'ebirayika bituufu. Ebyo bigambo munnange bya Isma Ichuli nga bumumanyi musajja tayogera ne boogera. Mpozi nyongera okwebaza gwe munnange yekumidde ku Jika Media ensibiko y'amawulire. Teweerabira genda maaso osubscribinge olikinge ate ogendeko mu comment section yaffe obeko kyotugamba munnange. Tusiima nammwe mwebale kusiima era Mukama abankumire.